kakati nkugamba nti vanira takwanga ko bei batali nyanga bei bano webajja waliwo speculation naye nkubuuzizza nti vanira akolebwamu ki ekimubeeza ekyamaanyi. Do we get medicine from vanira? No. Kawowo mutoyi kakati ne koka abikola nachi kakati kawowo ako kachi but it's not medicinal. Bwe basepeculatinga nti Madagascar ekubiddwa ne bamulima ne bakwata emundu ne bamukuuma ne bakola batya bonna bayavuwala to hire security okuuma vanira owaserasini yayagalanga emiliyoni emu bagenda omutundanga ebbeeyi egudde because they are not informed. Mu Uganda temuli mu kyebayita stock exchange. Stock exchange okimanyi where companies sell shares and bonds. That's why our companies are family companies. You don't borrow money. New Vision is borrowing. Oh, it's yambu it is. Kakati nkugamba. Monitoring. Nti abantu balima go you would do monitor. Gende wa sekalala. Sekalala ba bagezi. Ba sekalala. Ba ina monitoring. Ba ina ba monitoring on a daily basis. Price ya vanilla. Kubanga bantu batuli ekintu kimu bibwa. Is it quality or lack of marketing? Mzee, waliwo general problem eri mbalimi era bebuuza nga bagamba kino si kyekiseera gavumenti yeddiza ebintu byayo kuba bw'otunira vanira is not it's privately owned omuntu agenda namugula ku basuubuzi at a different cost bw'otunulira abasoga mu jinja balajana ebikajjo bagamba waliwo omulunzi w'ente atwala ente endwadde agitwale mu katale bagigule kansoke malirizeyo kano mu busoga bagamba nti be balimu ebikajjo ne babibagulako cheaply then ekusukali bwakomawo ate bamugulanga ali expensive wano ku kizinga balimu ebiba ebinazi kiro bagitunda nusu bitaano naye sabuni bwakomawo n'obuto bwakomawo ne bagulanga biri expensive. Abasajja abo abasukaali basoka nebagula parliament. How can you impose a law nti omutunzi webikajjo tabitunda 50 miles? What if lwaki ono afuna monopoly ono? Why do I kuloma igro? Why should I subsidize coffee? Nze nime ebikajjo byange mbitunde ku ddondolo kubanga sukali nze leba yange mwe munkendezeza ku school fees. You lack a parliamentarian who are eloquent who can understand these things. Kakati nebavaga nti atutadde oba middleman. You must have a license to sell to the factory. Instead of the factory having private people come and buy, why do you impose that license? That license was not imposed by the factory managers. Tebangawo ababibi batula abashuma nebamenya tubatutya dondolo obusiru bwabwe balowooza ti if you cheat the sugar cane farmer will continue bringing you. Yes, kubulya bikola wa. This is a free economy. In a free economy, why do you create a middleman? Yes, I can understand. The factory would do a little ganja at a speed of direct. There would be a store for factory, for sugar factory. Why do you introduce a rices? Abasoka naleeta leoleeyi ono naagimugulako emitwalo kinaana yowa license naagitwala obukadde busatu. Where is it? Do you hear anybody talking about this? I complained here. Nti the problem is the middleman, the licensing. Why do you license somebody to buy my sugar cane? Why if I also impose a license to sell it to okolaki lwakuba nabantu tewali organized groups. Buno obusuma obuli wano bwetaaga organized groups. Kakati n'ogamba ebinazi kiro ya nusu bitaano ate kankubuulire ebinazi gavumenti yekwata ettaka yebagulira ettaka bidiko n'akola buto ne sabuni omuti gwa nkumi wakati wa bidiko isnoti malaysian company I can bet 1 million here bwebakireeta bidiko has 3 companies. I know bidiko bwolowooza lwaki emeri ttaano bazisuula mu nnyanja ebinazi biva wano nebiyita ku nyanja ebibimu lyasoma emijingo nebigenda e Kenya babatirawo ka factory kali jinja wano kigumaaza ate waliwo ne businessman wano w'amaanyi ennyo atayagala binazi bibeere wano ekyapakisizi products how
economic intelligence. Teri economic intelligence. Akuna, teri yo. Kagati, emuanyi. Emuanyi bali memuanyi. Orienizi, Amerika jetereke muanyi. It was hit by umuyaga bali bakwita Katrina. Jibatereke muanyi nezikuwa. Ebe inerinya wana. Will it continue? Hapana. Yes. Ekitegeza you need a specialized unity like a stock exchange. Ugandans don't know how a stock exchange. Kwa exchange, abasajja baba la migabo bwebazi. Nibaga mu Uganda muri mu election enti. Ka direction zero. Amauri ayikaja kutunda nnyo katu investinge mu ngagula shares achi. Za mauri. Yes. Atunda bwagula shares. Kati mu Uganda ate dividend bakwa losses. Why should I buy shares? Kakati these are company family companies. Buli kintu kyaffe wano mu Uganda ekikitawanya bubi. Kakati abo balina gwe baagala okugamba. Waliwo yagala omugula basempija gwe bazanyiramu. Baagala bagule. Oya mwamuno kati wekise. Buli wamu ne mubira buli muntu wonna ne mubba. Ne mubba mukene. Ne mubente. Ne mubba n'embogo. Buli kamu ko naba ne mubba bonyabonya. Uzaita male. You do one thing. Who loses? If my coffee is bad, who loses? Is me. Gwa mulimi. Hey. Abasajja bajjanga n'amakuti ya gemwanyi. Ne bafumite mwanyi bwe bati. Nakabera wako ne makati. Ye gondi. Testing. Nkalu. Lwaki ojoyibwa emwanyi? Naye mwe musaaga. Nti eriyo omusajja avudde mu minisitule ya agriculture. Ayiwa emwanyi zange nava mu lukyalo lwange nga mulamu. Gwe wazisimba. Anti bwe zibate zikukanya. Okimanyi nti egindi waliwo olutalo. Wakati wa gondi ono haji mbabali. Naba minisitule ya agriculture kyanga balwanagana. Nebagenda mu constituency ya mbabali. Nga bayiwe mwenye mutoire. Ewabo vawo. Uyiwe mwenye zangu vawo. Gano zigula. Gano zigula. Nitu nizo kupa wangi ngo yi mwenye zangu. One last question. Chibuza kisemba kwa ungeyo. Ewape kucharu tuku zinga yi migo nejivuga. Kubanga vwe. This, they don't know how peasants behave. A peasant must be helped. A peasant, jineba gama, to your nerds, singaba muteka mwa abana, abasuma group psychology. Singaba muteka mwa abana, abasa psychology. Ogabe sigo zikabirani. Omuntu yinzo muwe, ntikata zirunda angako. Omuntu yinzo muwe, bukoko wendane mwe. Febatuka, whenever there is change, as change agents, start with a progressive farmer. Gambe yali arunzeko bukoko buno obuto. Nabera nabwo wiki bili simayi buve mu buluda gwoba obuwa fast bantu bajje bayigireko naye bano no commercialism nadize ekyagita commercialism nti abaserikale nabo bafuna bezi ezaabo nga checks and balances teziriwo lastly bakitunulyanga buli omu kuteeka mutamivu mu store ya mwenge mwenge tekuyinza kutuuka Ensinga Sudan, chesingo okulima byebinyeebwa peanut. Yes. Yavudde yavaayo nozanja myezi ng'ebiri emabega. Naye gamba tegenda kuddamu kutunda ebinyeebwa nga biri raw, mawanga amala gonna. Naye gamba egenda processinga etunde finished products. Yes. Luki ekitulemesa wana Uganda. Lwaki tulime mwanyi, tutunde mwanyi, kamiro, tukoma one tugula, kamiro n'obujozi, lwaki tutunda kamiro n'obujozi, lwaki tutunda vanilla, lwaki tuprocessing la bintu ya fenti la finished products. Nabagambe kintu kimu, nti I had an opportunity of working closely with the president. Nemba gamba, the president Museveni, we take a screening game. The next speaker is the president of Uganda, Yoweri Kaguta Museveni. Holy damn Jula. Because of his good ideas. Kakati ya Museveni is good ideas, haba bivazi yingiramu. Nitu wanuka soli ya kude beya, haba soka niba, na inga wali wazimba factory. Mwachimanyi ya kude beya. Elani mamugano kutambula, kwa wali wazimba factory. Mwanyi wa yalinye beya, tutadawo coffee taxi. Bibamu, the objectives amawanga gonaka kola bietu kola. Ni wadu mafia ya gai ingiramu. Everywhere, the yes. Buying to retreat in zero. Nti, ogena no gamba, yena nabati. Waliweche bali bagamba mumu Uganda tishu furuma. President wako direct, Bukenya ya mufera. Bukenya ya mutu ya muwase, ntebu wako lebo factory.
mukenya chia kora na kunga nyava na na abagula na labuza Museveni kufakiru na agani. Mukenya mruunji nyu. Abala bavaje wangu bali ameri yangu ya wewe Museveni ruava wuni kufakiru na mukenya. Nehe, bana njiru wone mabujo. Mukenya na mufera na mukubira yu mukuru muni. Kageti. President ya wa directive. Te wabawo amayembe g'ebisolo akafuluma mu ggwanga. Why? Nti amapesa agakolebwa mutimayi mapesa. Gano getuteka ku. Epesa likolebwa kampuni satu lya dola bitano dola lukumi. Gena mugundi simanyi bagita wina kiresi. Kola bichi bayite pesa. Ngalivudde ku sati emyezi mukago ndi kuletera. You go there mugende mulise ku maso. Kakati bano kyebakola bano abawano nti when Museveni brings a good idea nga bagisonse kamu kyobula abamukubye nyo bamukyayisiza abantu nti nga president we yalagira bane tuteeka mu nkola biragiro bya president local defense ne banemenya abantu ne kola muteeka mu nkola kiragiro kya president ka the president tell you tumudde ku road block mu baba kazi abimbuto hapana tuteeka mu nkola kiragiro kya president. Namugwanya bwana bakampala ekiragiro kya president era nemusibu yaga. Why don't you want to own me? Why don't you say this the charge of Kampala? These are my ideas. Why do you hide behind Museveni? Consented by the president. You hide behind Museveni bwe bukyayi bwafunye mu bantu nti buli kikolebwa kyonna kye babiramu nga president bwe yagamba nga nti amayembe tekagenda waliwo omukyala aganuna wano agatwala Italy amayembe gagenda. Ninga yaragira ndaka koleji. Waliwo negindi ekyadagambo ba INO yagamba nti obutale ndoza INO. Ewa bakwa taje motoka mukanga. Mazira Kenya yagamba nti gagenda. Tugira kola sirugu. Kakati the issue is nga tufinye yidi amini ya sekula masasi wanu tuwe chaatele. Obanga ofunya abasajja nga waliro njala ku challenge tuyinza kuyiwa mwenyi zange n'ofuluma mu lujjalu wange nkulayirira tusobola kuvaamu mzee Tamale kwanze wange n'olubira lero njala ku challenge kayibula yampo buyinza okubeera n'ekidomo na kya acid nkirina n'olubira lwange nfuyira nga biyenje tuyinza mzee Tamale tuyiwa mwenyi zange reka yo zikula bereka ye mwenyi zange ozikula lero njala ku challenge nga olabako omulunzi wente nga jitwala mu katale ne bamusimamisa ku road broker nti ento jotadde twali ajigula gwe muleka jitwale bagizire reject my coffee reject it netu jiwa mutoi mbatulo omutwe lero njala ku challenge nga mzee Tamale lero njala lombulire sector emubwet etali infiltrated by the mafias tiri yo tiwali ku sector nemu atoba ne down nazoba bazidia buli wamu yes nkubulira let me tell you president yewola $50 million nasitwala mu kitongole kya leya ne bazibirayo emiti mifu balabye ko muti gwamusenyeza kuli bwenkuyage bayi wange emiti nti tugenda kola ne batalabikako waya za aluminium myaka eki nga nyumba zikwata omuli tuliagenda ne waliki nga bakugu nnyo basajja baamaanyi Gitudu ye minister president recently ne wala milioni bina baga nti wetu wate tuzirideko tizi gitudu oye banange mtu yamba abeyo mtu yambe abeyo mtu yambe abagala amasenyalazi abakisuru baba akala amasenyezi mtu yambe banku bidestimu batu ni baba gemeere batu nagana gitudu tasana kudda kubanga pai now 400 villages would access power. President Yazewol, millions of dollars become here. Bina. We will, and it is in his manifesto. And there is a manifesto committee that monitors and implements the president's manifesto. And you see, we are going to pay because they own your etambula. Ngali ne dwali yoli okumukaga. Edwali yoli okumukaga. Parliament guaranteed kumuchalo yomu Italy agendo duzima. Yo mchalo mwitali ya manya yewola sente kati musa sura nabaga nti mulinde Tanzania yo izwero gana yezit teina babbi batunye gwanga yabwe nembaga nti daba mujja kola pipeline eite mu Tanzania ya Uganda cha kulema kati SKV embuga standard gauge lero wali kina biyeko ya Kenya tulse na Uganda wali bali nabagula wezigendo kuita gundi yolero oloze samba bali balwanira
tetako ya busiramu etaka lyaji Bible ni wegendo kuita elewe buli mungu na ukuja kongo ine Idi Amin agamba majenti mujise wao emboke vuge ne bano bagula nabala muzibagula nabala muzibagula omenyiti mu Uganda muri mu muzawo na sente zambuze kundi okakasa mu Uganda muri mu muzima nirinda erawe sente zinga yatu kuwose ne bakwatire mbali bakuleta mukoti. You don't know this country. This country is finished. Tudawa. Okujanga tufunye omulalu. Agali insalu. Ngalo olingizi. Twa, twa, twa. Nola bo mubi waduka. Nola bo mubi ya pasete. Ngaduka. Nola bo msaje yeti seki zimbeche. Nga kitade kumutwe. Eji akarina. Aduka. Alake intema chiteke. Mukago plane. Ngaduka. Kizifu. Ajeti. Omulamuzi aina manere. Omulamuzi aina manere. Ndiki kampani. Mwale mokusasula. Uganda wenu. Kati encha ngenda mpiji mkoti. Njaka landa pumula mziku wako sana. Amuka tu mpiji koti. Mwenyeza wa ntuba mpita. Kasa koti jitula mkwezi kumula mzaka. Hati joni mende. Kakati ngenda kira kumachi. Omuferi. Omuferi. Njaka la kwe wala kugundi. Kubudebo. Way forward kunsonga ya balimi. Kuba jinga chizibu na chikubuziza. Nti why can't we sell finished products? Mfecho kutunda raw products. Way forward, STV Mbuga. President yatadde wa senti. Na atika wa senti. Na agamba nti mugende muzeole muyodibi. Mbozifuna yu. Toinza kuti ya mutamivu ni mwa kuma stowe ya mwengi. These people don't love this country. That's why they are speculators. What do they own? Bubi, bubi. What do they own? Way forward. Nti nebwoga nti mufulu nyama tewero ne nyama bya mujja ku bantu ne mutisa tisen muni ne mutajisa sula ne mukola muti is that business wefor ati ne bagoba aba wefor is a might to change the mindset of the mafia gang tukulire kuwanga le tegeere katugende mukungula mukatono nyo tukomewe Uganda ejja kufuka the sick man of East Africa bazagu abadde nafe irango cha abantu bajja kwiyo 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 abantu bajja